mukatundu kaffe nze nga bwe ndaba tukuleetera abantu abagundiivu nga baddamu ebibuuzo ku nsonga ezisingwa bannayuganda. Gavumenti ya Uganda yesanze mu kusoomoozebwa bwe kizze kizuuka nti ensimbi ze yasindikira abantu abaali beetaaga okubeerwa mu kiseera eky'omuggalo ate zaafunibwa bantu abali obulungi omuli n'abakozi ba gavumenti ku disitulikiti ez'enjawulo mu ngeri ya kibatto ow'ennungu ku mayinja. Bingi ku bizze bizuulibwa obukiiko bwa Paalamenti obuli mu kwekenneenya olukalala olwatwalibwa mu Paalamenti Ssaabaminisita Robinah Nabbanja Musafiri tirwerwa abantu abaafuna ensimbi era nga bingi biraga nti byakolebwa mu ngeri ya mugabite yeseera bwe yeseeranga wa ntondo. Bino biraga nti abantu abali obulungi bewandiisanga ng'abawejjere. Abakozi ba gavumenti nabo ne bafuna ensimbi so nga abalala bawandiisa bantu baabwe ate endala bannabyabufuzi bewandiisanga bennyini olwo babawejjere ne batazifuna. Wabula minisita omubeezi w'ekikula ky'abantu Peace Mutuuzo agamba nti ebyo byonna bya bulimba, yagamba nti ensimbi zaatuuka ku bantu abatuufu nga bino n'ebirala ono abyogedde ayanukula ebibuuzo ebimubuuziddwa Charles Mugerwa Kigundu mu katundu kaffe kano aka nze nga bwe ndaba. Honorable, mwawa abantu sente mu biseera by'omuggalo naye kyagenze okutegereka Paalamenti mu kunoonyeza kuyekola ng'abantu abaali balina okufuna sente abasinga tebaafuna ate abali obulungi be baafuna, kino tekyabaswazizza. Nedda, tetwakola bwesi kubanga enkalala zaakunganyizibwa ba town clerk. Bo baziggyawa? Abantu abava mu municipalities, Kampala metropolitan ne cities. Nga aba minisitule tetwaliyo naye waliwo structure ya gavumenti ewansi wa local government. Naye structure ya gavumenti yabalaze naye yennyini erimu ebituli. Twaddayo ne tuverifying. Nze nagenda Kasese ne ngenda Bushenyi ne nverifying nga teri n'omwa complaining. Naye ate Paalamenti mukunoonyereze ebalaga nti abantu abaazifuna si be baali balina okuzifuna. Waliwo abantu aba opposing buli kimu naye kirungi nga bakikubamu ebituli. Paalamenti ye kubamu ebituli mu bikye mwakola? Garwaki tesobola kubanga mulimu opposition. Bote baagendayo kuverifying. Abantu bennyini babadde bajja mu Paalamenti ne bakkiriza. Baministers 40 be baalondebwamu okugenda okuverifying. Ne bagenda. Kwasi zaabwe zikyasunsulwa. Ede bagenda ne baverifyinga buli omu alina ripooti ye. Zo zibaaziteekawa ripooti? Ripooti bazirina. Obudde bw'okuziwa ye tebunatuuka. Banaziwani? Bagenda ziwa Prime Minister yavunaanyizibwa. Kati ate bano babazudde nti bimwazuula byali bifu. Bo babizudde okubeesinga ku ki? Ababaka ba Paalamenti abo bukiiko. Tujja kubaganya ebirowoozo nabo nga tulina ripooti ne evidence nga tulina bwino. Ono omutuuzo? Ripooti gye twogerako ababaka ze banoonyerezaako Prime Minister yagyetikka n'agitwala mu Paalamenti nga mmwe mwagimuwa. Namuweereza enkalala zivudde mu byalo kankubuulire waliwo n'abantu abazanya katemba waliwo omuntu omu eyasooka okukubira abantu amasimu nga baakubira si be batuufu. Ani yenna? Nzija kumwatirira wano ng'ali mu Paalamenti baakazanya ku clip ku social media nga bali mu katemba yaabwe. Ebyo twabizuula kubanga batwagenda okuba enamba ezo zennyini ezaali zirabirikako ng'ate gwe bagamba nti yakwata essimu si ye nanyiniyo largely abasinga obungi baafuna. Abantu baafuna? Mumwasinzira ku kinti baafuna? Akawunga lwaki tebagamba nti awatali baafu bakafuna? Akawunga kagasa okugabibwa ana kuba akakubamu ebituli nti abo tebakafuna? Anti katoyo bwaba design ez'okukuba ebituli n'olwokola ekyenkanawo n'olwokola ekirungi ekifaanana kitya era ajja kuba ekituli naye ffe tugenda kumulamwa. Amawulire gwe togalaba? Nange ngabeerako nange nkola amawulire. Kati ng'abo b'ekibuga ggulu bakkiriza nti sente be baawo ogw'okuwandiika abantu ate be beesaako ne bafuna sente? Yo be bajja okuvunaanyizibwa bwe banga beewa. Kati nga mmwe abaminisitule ya jenda abaali basasula mmwe temwaverifyinga nga nkalala zino? Twakubirangako abantu abamu nga batugamba nti beebo. Olwo omanyi otya nti mutuufu? Ati kati bwakugamba nti nze ndi muvuzi wa boda erinnya lyange nkolera ku stage bweti jjukira nti tuli mu muggalo toteekwa kugendayo obakunganye. Ne minisitule yali tetambula mu muggalo? Wali toteekwa kugendayo obakunganye. Ekintu kyakolebwa mu wiiki 3 kyali kiteekwa okutuukira mu wiiki 3 abantu bakabanjira gwe ngodduka ng'ogenda kukunganya abantu. Mulwakuba essimu n'abagamba nti yenze nga mumuwa? Nga tuteekwa okumuwa. Honorable, mube mwawa sente mwe mwali ne bakansala mulimu aba FDC aba NRM. Tetwatagetinga kuweereza kansala twatagetinga boda boda sarundi emirimo.